obulema si buteesobola. Nazaalibwa nga sirina mikono, naye nga bw'okimanyi omuzadde bw'asitula omwana emyezi 9 mu lubuto n'amuzaala, nange bwe ntyo bwe bakola. Banzaala nga sirina mikono. Bwe nazaalibwa taata n'atanjagalirawo era n'akola byakoze nga yagala byakunzita. So ekyo tekyammalamu maanyi nga amaze okukula, nensigala ku mulamwa, nengenda ku ssomero, nenjiga, nenkoma ku ddaala lya certificate mu mawulire. Naye ekiseera kino kye tulimu nti mbadde ebbanga lyonna mbadde mbeera nzekka, naye kati nafunyeeyo omuntu eyansiimye era eyanjagadde eyakkiriza okubeera nange, kubanga nganze omuntu aliko obulemu. In fact nti wabaddewo bingi ebisoomooza nga siyinza kubeera nzekka ng'omuntu yenna nga bw'omanyi nti wabaawo ebintu by'otasobola kukola, nti sobola kusitula kidomola ky'amazzi, okwoza kuba kuzibu. Yes, nsobola okwoza naye nti engoye oluusi ziba nnyingi ze sisobola kumalawo. Naye nti nafunye omukyala eyanjagadde era eyansiimye era eyakkiriza okukkiriza obulemu bwange, okukkiriza okwetikka omugugu gwange, nakkiriza nti akole ebyo ebiba binnemye. So bannange, era nkuba omulanga mwenna abali eyo, nzikiriza nkuba omulanga mwenna abali ku mukutu gwa Happy King Uganda. Manyi nti bangi mugufollowinga, bangi mundaba, bangi mugulaba. So nkuba omulanga mwenna nga sisosodde, nga sigambyani, kabe wa gavumenti, kabe waki, yenna mukubira omulanga. Bakubira omulanga muveeyo munzirukirire, kyekiseera nfune omuntu gwe naabeera naye anasobola okumbeererawo mu buli mbeera. Bwe mbanga simufunye, nfuna ebyokusomozebwa bingi, naye bwe naamufuna nembeera naye, nja kuba nga nina kyemumpewuddeko, kuba bwe munannyamba ne munfaayo ne munkwatizaako nensobola okugula ebintu bye bansaba, nja kubisasula, muleete tukole embaga era tubeere ffenna mube nga muntikuddeko omugugu ogumu. Kubanga waliwo ebintu bye mbadde sisobola kwetuusaako. Sisobola genda ku luzzi, sisobola kwoza ngoye, sisobola kwefumbira, naye kati nti bwe muba munnyambye ne muvaayo ne mumbeererawo, ne nsobola okubeera n'omukyalo oyo, nja kuba nfunye maama owookubiri. Kubanga kati essaawa zino sikyasobola kugenda mu kyalo nti mbeere ne maama wange oba mbeererewo. Era ng'omuntu nga bw'omanyi nti okula n'otuuka ne weetongola, nange kyekiseera mbeere n'omuntu nzimba amaka. Si kinti oba abaliko obulemu tetusobola kuzimba amaka, tusobola okuzimba amaka naffe, tuba n'ebiruubirirwa, tusobola okuba ne famire, tusobola okuzaala abaana. So bataata bamaama mwenna abagoberera omukutu gwa Happy King Uganda, mbakubiriza oba mbayita, mbakumaakuma, mbasendasenda, kwegamba mbeetaaga mu buli mbeera. Mu buli mbeera yonna mbeetaaga. Mujje munziruukirire, mujje mumbeererewo, mujje munnyambe, mujje munkwatizeeko emikolo gya gwa mukaaga. Ennaku z'omwezi 17 ogw'omukaaga kwe kwanjula, ennaku z'omwezi 24 ogw'omukaaga era y'embaga. Bannange mbeetaaga mwenna akwata kyakutte, n'obwe ziba 2,000, n'obwe ziba 5,000, n'obwe guba mutwalo, n'obwovaayo n'ogamba akakadde kaako nguze ente, n'obwogamba akakadde kaako nguze ki, nja kuba nsiima. Nze nnyinza kuba nga siyinza basa okusula n'obwe giba myaka ki, naye just nti nze ssaala yange kubasabira mikisa, Katonda n'abagabirira, Katonda n'agaziya ensalo zammwe. Emikolo gino gyonna nga bwe ngibagambye ogw'ennaku 17 n'ogw'ennaku ez'omwezi 24 gyonna gijja kuba live ku mukutu gwa Happy King Uganda, era yagenda ogukwata gujja kuba live. Era mmanyi nti buli kimu bwe kinaabeera successful, buli kimu bwe kinaatambula obulungi, gyonna mujja kuba mugiraba, mujja kulaba byonna kyemunaalaba kyonna. Manya nze nja kuba sigamba nti maanyi gange, wabula nja kuba nsinza amaanyi ga Katonda nammwe abantu Katonda baatadde mu nsi. Kubanga Bayibuli etugamba nti ensi n'okujjula kwayo n'abantu abagituulamu byonna bya Mukama. Nze sisosola mu ddiini, sisosola mu mawanga, sisosola mu ki, kubanga Bayibuli etugamba bonna abantu n'okujjula kwayo bya Mukama. So omukolo gwonna nga bwe munaagulaba, nja kuba manyi nti mwabaateekamu, mwe abantu ba Katonda mwabaateekamu. So nze siyinza bagamba nti oba ki, just
ndisigala mbasabira mikisa emikolo n'obwe gibiba giwedde ndisigala mbasabira mikisa ndisigala mbogerako era ne bwe balimbuuza ndigamba nti bannange abantu ba Katonda be bakola emikolo bwe giti kuba kati nze siina mulimu gwe nkola nti oba naabagamba nti nyingiza mu mbeera bweti wabula bwe mba sisinziza maanyi ga Katonda namwe abantu ababa bambeereddewo mba mulya z'amaanya era mbayita mujje mumbeererewo mu buli mbeera kyemuliraba kyonna ennaku z'omwezi 17 n'ennaku z'omwezi 21 ogw'omukaaga gali bamaanyi gammwe mpozi ne Katonda aliba abakozesezza. Awo nsembayo nga ngamba nti Mukama abawa omukisa nsaba omwaka gubatambulire bulungi tutuuse mu Gwakubiri omwaka gubatambulire bulungi bye musiga byonna bibale gye mukola byonna gikole era nga Katonda bwagamba nti ndiwo omukisa emirimu gy'emikono gyammwe Katonda emirimu gy'emikono gyammwe agigabirire agaziye ensalo zammwe mufune mukulaakulanye buli anaaba atodde kyatodde nze nsaba Katonda akubiseemu emirundi n'emirundi kubanga nze simanyi mirundi ki gy'oyagala naye Katonda akubiseemu n'okusinga gwe bw'oyagala.